Yes, olunaku olwaliro nkuleetedde lisiti yabo abayimbi abasajja abasinga ettutumu mu ggwanga Uganda osobole okuba ng'omanya emyaka gyabwe wamu n'amannya gaabwe amatuufu. Nga sigenda kubanga nkulwisa okujjako okubeera nga ntandika wamu ne mwana mulenzi ono ayitibwa Vampino. Vampino yazaalibwa mu mwaka ogwa 1980 era nga twogera essaawa zino alina emyaka agiri 44. Vampino amannya ge amatuufu ye Elvis Kirya. Era nga mwana mulenzi ono Vampino muyimbi wa dancehall music. Akalala ke nandyagadde omanye ku Vampino njagala okimanye nti Vampino yes muganda wa muyimbi ono amanyiddwa nga Maurice Kirya. Bwetweyongerayo maaso tulina Viboyo. Yazaalibwa mu mwaka gwali gwa 1984 ennaku z'omwezi zaali 14 omwezi ogwokubiri. Nga twogera essaawa zino alina emyaka giri 40 naye nga amannya ge amatuufu ye Nsubuga Moses. Nsubuga Moses oba Viboyo muyimbi era nga recording producer. Bwetweyongerayo maaso tulina Pastor Wilson Bugembe. Pastor Wilson Bugembe yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 8 omwezi gwali gwa 8 mu mwaka gwali gwa 1984 era nga naye wetwogera essaawa zino alina emyaka 40. Pastor Bugembe amannya ge amatuufu ya Wilson Bugembe era nga musajja muyimbi wa gospel ate era nga pastor wali ku church eya worship house esangibwa mu Nansana mu Wakiso district. Bwe tweyongeddeyo n'omuyimbi omulala ye Geniel Zamba. Geniel Zamba yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogwa January omwaka gwali gwa 1968. Otwogera essaawa zino Geniel Zamba alina emyaka giri 38 era nga amannya ge amazaale ye Ernest Nsimbi. Mwana mulenzi ono mukubi wa hip hop. Ya style ye eno eya music ereetedde abantu bangi okwagala okutandika okuyimba hip hop era nga abantu bangi bazze bamulabirako ne babeera nga ate basobola okubeera nga yes bakuba hip hop mu ggwanga Uganda. Bwe tweyongerayo maaso tulina John Black. John Black yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 16 omwezi ogw'omusanvu omwaka gwali gwa 1996. Bwetwogera essaawa zino John Black alina emyaka 28 era nga amannya ge agaddala ye Kasada John. Yes, John Black musajja muyimbi era nga amanyikiddwa bulungi nnyo mu ggwanga Uganda olwa Afrobeats, rap and dancehall music gwazze atuwa. Bwetweyongerayo maaso tulina Levixon. Levixon yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 7 omwezi ogwa December wali mu mwaka ogwa 1992 era nga twogera essaawa zino alina emyaka egy'obukulu 31. Amannya ge amazaale ye Sam Lucas Rubyogo era nga abasinga tumumanyi nga Levixon erinnya ery'oku stage. Levixon naye muyimbi wa gospel era nga yatandika okuyimba wali mu myaka egya 2010. Omuyimbi omulala ye Fefe Busi. Fefe Busi yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 9 December omwaka gwali gwa 1993. Otwogera essaawa zino Fefe Busi alina emyaka 30 era nga amannya ge amazaale ye Mukiza Frank. Fefe Busi ono freestyle rapper, muyimbi, songwriter ate era nga ye boss wa FBM oba kyoyinza okumalayo nti Fefe Busi Music. Bwe tweyongerayo maaso tulina Maddox Sematimba. Maddox Sematimba yazaalibwa omwaka gwali gwa 1972 era nga twogera essaawa zino alina emyaka gye 52. Amannya g'amazaale ye Maddox Semanda Sematimba era nga erinnya lye ery'oku stage lye tumanyi ffenna abasinga ye Maddox Sematimba. Ono y'omu ku bayimbi abamanyiddwa obulungi mu ggwanga Uganda era nga tusinze kumumanyira ku reggae music gwatuwa mu lulimi Oluganda ate era nga ne waba atandise Luzungu osobola okubeera nga osigala onyumirwa. Omuyimbi omulala ye Maro. Maro yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 7 omwaka gwali gwa 1987. Ssaawa zino alina emyaka giri 37 era nga amannya ge amazaale ye Ronald Magada. Ono mwana mulenzi muyimbi, muwandiisi wa nnyimba era nga ssaawa zino wetwogerera ali mu ggwanga erya German nga gye yagenda okuwangaalirako. Omuyimbi addako ye Maurice Kirya. Maurice Kirya yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 4 omwezi ogw'e11 mu mwaka 1984. Otwogera ssaawa zino alina emyaka giri 37. Amannya g'amatuufu ye Maurice Kirya. Mwana mulenzi ono muyimbi, muwandiisi wa nnyimba ate era nga muzannyi wa firimu. Bwe tweyongerayo maaso tulina Navio. Navio yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 18 omwezi ogw'e10 mu mwaka gwali gwa 1983. Bwe twogera ssaawa zino alina emyaka 40 era nga amannya g'amatuufu ye Daniel Lubwama Kigozi. Bwe tugenda maaso tulina Nick Nola. Nick Nola yazaalibwa omwezi ogw'omusanvu omwaka gwali gwa 1985. Ssaawa zino Nick Nola alina emyaka 39 era nga amannya g'amatuufu ye Nicholas Tatambuka. Wyke Benda. Wyke Benda yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 11 omwezi ogwa November omwaka gwali gwa 1991. Otwogera ssaawa zino alina emyaka 32 era nga amannya ge amatuufu ye Tugume Wycliffe. Omuyimbi omulala ye Nice Henry. Nice Henry yazaalibwa omwaka gwali gwa 1989
era nga twogera sawa zino alina emyaka 35. Amannya g'amatuufu ye Ssekyanzi Henry. Bwetuyongera mu maaso tulina Palaso. Palaso yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 5 omwezi ogw'omwenda omwaka gwali gwa 1987. Emyaka giri 37 Palaso gy'alina era ng'amannya g'amatuufu ye Pius Mayanja. Omuyimbi addako ye Liam Voice. Liam Voice yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 25 omwezi ogwokuna omwaka gwali gwa 1998. Otwogera sawa zino alina emyaka giri 26. Amannya ge amatuufu ye Zisa Busolo Willy wabula ng'erimanyiddwa ku stage ye Liam Voice. Omuyimbi addako ye Zex Bilangirangi. Zex Bilangirangi yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 12 omwezi ogwa Desemba omwaka gwali gwa 1995 era nga twogera sawa zino alina emyaka 29. Amannya g'amatuufu ye Tadeo Mayega era nga yatandika okuyimba okwaddala bwe yali awezezza emyaka 17. Bwetuyongera ku muyimbi addako ye Ray G. Ray G yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 12 omwezi gwali gwa mukaaga omwaka gwali gwa 1992. Right now alina emyaka giri 32 era nga amannya ge amatuufu ye Regan Muhaire. Omuyimbi addako ye Unknown Prosper. Unknown yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 28 omwezi ogw'omwenda omwaka ogwa 1998 era nga twogera sawa zino alina emyaka giri 26. Omuyimbi addako ye Ragadi. Ragadi yazaalibwa omwaka gwali gwa 1968 era nga twogera sawa zino alina emyaka gye 56. Amannya ge agaddala ye Daniel Kazibwe. Omuyimbi addako ye Silver Kyagulanyi. Silver Kyagulanyi yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 14 omwezi ogw'omwenda omwaka gwali gwa 1979. Walabira vidiyo eno alina emyaka 44 era nga amannya ge amatuufu ye Silver Kyagulanyi. Omuyimbi addako ye Alan Tonix. Alan Tonix yazaalibwa omwaka gwali gwa 1987 era nga twogera sawa zino alina emyaka 37. Amannya g'amatuufu ye Alan Ampaire. Omuyimbi addako ye Epas. Epas yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 21 Desemba omwaka gwali gwa 1989. Sawa zino alina emyaka 35. Amannya g'amatuufu ye Alexander Bagonza. Addako ku listi ye Aziz Azion. Aziz Azion yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 27 omwezi gwa 7 omwaka gwali gwa 1986. Amannya g'amatuufu ye Aziz Mukisa. Omuyimbi addako ye Babaluku. Babaluku yazaalibwa mu mwaka gwali gwa 1979 era ng'essaawa zino alina emyaka 45. Amannya g'amatuufu ye Silas Babaluku Barabyakubo. Omuyimbi addako ye Bebe Cool. Bebe Cool yazaalibwa ennaku z'omwezi 1 Septemba omwaka gwali gwa 1977. Emyaka 47 ssaawa zino gy'alina era ng'amannya ge amatuufu ye Moses Sisali. Omuyimbi addako ye Daddy Andre. Daddy Andre yazaalibwa nga 12 August omwaka gwali gwa 1908 era nga twogera ssaawa zino alina emyaka 44. Yazaalibwa wali mu Nsambya era ng'amannya ge amatuufu ye Ojambo Andrew. Bwetuyongera mu maaso tulina Bobby Wine. Bobby Wine yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 12 omwezi gwali gwa 2 omwaka gwali gwa 1982. Bwetwogera ssaawa zino alina emyaka giri 42 era ng'amannya g'amatuufu ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omuyimbi addako ye Chris Evans. Chris Evans yazaalibwa omwaka gwali gwa 1987. Bwetwogera ssaawa zino alina emyaka 37. Amannya amatuufu ye Christopher Evans Kawes. Addako ye David Lutalo. David Lutalo yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwokusatu omwaka gwali gwa 1986. Alina emyaka 38 ssaawa zino era nga ye mukulembeze w'ekibiina ekya The Heirs. Eddie Kenzo tabuzeewo ku listi. Eddie Kenzo yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 25 omwezi ogwa Desemba omwaka gwali gwa 1989. Amannya amatuufu ye Edlisa Kenzo Musuuza. Addako ye Fikfa Maker. Fikfa Maker yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 10 omwezi ogwa January omwaka gwali gwa 1996. Emyaka 28 ssaawa zino gy'alina era ng'amannya g'amatuufu ye Walkaga Shafik. Addako ye Fresh Kid UG. Fresh Kid yazaalibwa nga 1 omwezi ogw'omusanvu omwaka gwali gwa 2012 ssaawa zino alina emyaka giri 12. Amannya g'amatuufu ye Patrick Ssenyonjo. Addako ye Kapeke. Kapeke yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 25 omwezi ogwa Desemba omwaka gwali gwa 2002 era ng'amannya amatuufu ye Nsubuga Derrick. Omuyimbi addako ye Gravity Omutujju. Gravity Omutujju yazaalibwa mu mwaka gwali gwa 1993 ssaawa zino alina emyaka 31. Amannya g'amatuufu ye Gelson Wabuyu. Omuyimbi addako ye Weasel. Weasel yazaalibwa mu mwaka gwali gwa 1985 era nga twogera ssaawa zino alina emyaka 39. Amannya amatuufu ye Douglas Mayanja era ng'amanyiddwa nga Weasel Manizo. Omuyimbi addako ye Rickman. Rickman yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwa Desemba omwaka gwali gwa 1997. Bwetwogera ssaawa zino alina emyaka 27 era ng'amannya g'amatuufu ye Derrick Ddungu.
Omuyimbi addako ye Alien Skin. Alien Skin yazaalibwa mu 1996 era nga Stars alina emyaka 27. Amannya ge amatuufu ye Mulwana Patrick era nga Alien Skin ono y'omu ku bantu abafuuse ekizibu mu ngeri etali mbi mu ggwanga Uganda oba mu Ugandan music industry. Khalifa Aganaga yazaalibwa nga ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwokusatu omwaka gwali gwa 1990. Otogera Stars alina emyaka giri 34 era nga amannya ge amatuufu ye Sadat Mukiibi. Ziza Bafana yazaalibwa mu 1988 era nga Stars alina emyaka 36. Amannya ge amatuufu ye Kasendo Richard. Jose Chameleone yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogwokuna omwaka gwali gwa 1979 era nga Stars alina emyaka 45. Amannya ge amatuufu ye Joseph Mayanja. Sigenda kubanga nsukawo okujjako kubanga nkusaba obeere nga osubscribinga weyongera okubanga omanya ebikwatagana ku baserevu wano mu ggwanga Uganda ate era ne wabweru waayo. For now, subscribe ku Faruke Official. Bye bye.